ayogedde kufulumya lipoota ku buzzi bw'emisango obwabadde Bikujjuko eby'amazuukira. Omwogezi wa poliisi Fred Enanga ategeezezza nti bafunye emisango 62 okuva ku misango 49 gye bafuna omwaka oguwedde. Enanga agamba abantu 46 be balusuddemu akaba, abantu 52 be bakwatiddwa misango egy'enjawulo ng'egisinga gyabadde gya butabanguko mu maka okutwalira amateeka mu ngalo n'emisango emirala. Musanvu, Greater Masaka 7, Kampala Metropolitan North 6, Albertine cases 5, mpozi ebitundu ebyabadde n'emisango emitono. Mwabaddemu ekitundu kya Aswa West, Mount Moroto, Kidepo. Bana ababiri abakubiddwa amasasi n'ekigendererwa ekyokubateekako obulemu. Mwabaddemu Sechanzi Vincent, alias Tata Topi, myaka 28. Ono abadde wafujjo nnyo era y'omu ku bavubuka abaakola obulumbaganyi ku mukyalo omu wali ku Mawanda Road apa Nsoba. Enanga era ategeezezza nti poliisi yakoze ekikwekweto ku luguudo lwa Saapulo Kaggwa mwe yakubidde abavubuka babiri amasasi agabatiddewo, ng'abavubuka bano babadde b'akabinja akabadde katulugunya bannakampala. Poliisi oluvannyuma lw'okubataayiza nga balina ebijambiya ebiso n'ebikozesebwa ebirala ebisongovu, bano baakubiddwa amasasi oluvannyuma lw'okugezaako okusanjaga abapoliisi n'amajambiya ge baali balina. Oluvannyuma lwa poliisi okugezaako okubakwata n'okubalemesa. Tutuuseeko mu kifo kino wabadde ensiitaano eno ku luguudo luno era abeerabiddeko bakyalunyumya nga lutabaalo. Kyokka bano bategeezezza nti akabinja kano kabadde kasusse okubaliisa akakanja era basabye poliisi eyongere obukuumi bifo nga bino okutaasa obulamu bw'abantu. Enanga ategeezezza nti waliwo akabinja akalala ennansana akabadde kakulemberwa mukalazi Regan ke bagombyemu obwala ne bakwata abavubuka abawerera ddala 20 ababadde babba n'okutulugunya abatuuze b'ennansana era essaawa yonna bakutwalibwa mu kkooti bagulweko emisango. Tugezaako w'otunuulira banavubuka bali myaka 18, 19, abalala 17, kiba kitegeeza nti ebikolwa bino eby'obubbi ennaku zino bisikiriza nnyo abavubuka abato. So tugezaako okukola awamu ne structures eza ghetto, awamu ne clubs eza community prevention eziri wansi wa CPC. Zubairi Lwalira ne Junju Moses, BBS Terefayina, Gambuuze.